Abakyala mu Buddu olunaku lwabwe balukuzizza nga lutambulira ku mulamwa ogugamba nti omukyala n'obutonde bw'ensi, era bano boolesezza ebintu eby'enjawulo omuli ekyoto ekikekkereza enku, ennima ey'omulembe n'ebirala. Minisita omubeezi ow'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Ssekindi yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno, era eno gy'asinzidde n'alabula Bannayuganda abaazimba mu ntobazi okuzivaamu kubanga kimenya mateeka nga yenna anaasangibwa wakukwatibwa. Tulwanirire obutonde bw'ensi, twambale obutonde bw'ensi, tulye obutonde bw'ensi. Emisujja mingi, naye abakyala abali wano abasinga tetujja kuddayo eri gye twava, si bwe kiri? Tujja kuddayo eri gye twava, naye nga amazima geego. Omukyala ayambadde wano olubugo nenzijukira embugo ze twebikkanga nga teri nsiri ekuluma. Agamba nti ebyapa ebiwera mu Kampala eby'abo abaazimba mu ntobazi bisaziddwamu nga n'ebitundu ebirala kijja. Mulibiraba ng'ebyokusaaga naye kye mbagamba kye kituufu. Totandika kulima lutobazi ng'obadde tonalulima. Totandika kulusaba kulufunako kyapa kuba tujja kisazaamu. Ebyapa ebyafunibwa oluvannyuma lwa 95 byonna omukulembeze w'eggwanga yasazeewo tubisazeemu ng'ate tetuliiridde muntu. Omumyuka wa Pokino owokubiri Paineto Yiga alaze obwennyamivu ku bantu abeesomye okutyoboola obutonde bw'ensi ekissa obulamu bw'abantu mu matigga. Tubadde tulunda wano ffe abalunzi mu byalo tuzaalibwa mu kwerwanako okwejja mu bwavu, ng'ebisenyi ebyo bye mulaba entobazi ze tweyambisa okunywesa ente zaffe n'embuzi okuziriisa, wadde nga olina ekibanja kya yiika emu, naye tuba tusobola bulungi okweyambisa entobazi ezo kubanga ettaka lyalekebwawo lyeriri mu mayiro agenda. Kozze wano ayolesezza olubugo, naye bw'otunuulira omugigi gw'abaana bano abali wano, ani amanyi olubugo bwe luyimbulwa? Era bameka abamanyi ekika ky'emiti emikulu okuva embugo? Kubanga obutonde tebukuumiddwa. Akulira abakyala mu ssaza Buddu, Hajati Nyanzi Hadin Namatovu akubirizza abakyala okuba abasaale mu lutalo lw'okuzzaawo n'okukuuma obutonde okutaasa eggwanga ery'enkya. Omukyala ggwe wennyini osobola okuyimirirawo n'oyimirizaawo amaka go n'ozzaawo obutonde n'osobola okusimba emiti. Akwanaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo e Kalungu, Afande Nerima Jessica oluno alusonze mu bakyala nti be basaale mu kusaanyawo n'okutyoboola obutonde olw'okwefunyirira okukozesa obuveera mu buli kimu. Bayita pampa ze basiba abaana zoonoonye nnyo ensaalu, zoonoonye nnyo obutonde bw'ensi kubanga tekivunda, kizimba buzimbi ne kisigala awo. Amyuka sipiika wa disitulikiti y'e Kalungu, Nsubuga Muzafaru ne Katabalwa Nsimbe Vincent balaze obwennyamivu olw'abantu abeeyita abanene mu gavumenti okwonoona obutonde kyokka ne watabaawo abakuba ku mukono. Ffe nga gavumenti, nnyabo minisita, ffe abamu ku basibye abantu abatyoboola obutonde bw'ensi. Osanga ebifo nga mu Lwera n'ebirala nga bikolebwamu ebintu mu butuufu ebitandisaanidde kukolebwa, naye ng'abakozi ba gavumenti, nnyabo ba minisita, nga weemuli mulaba. Era singa abatyoboola naffe abalwanirira obutonde bw'ensi tugezaako okubuzanyisa obutonde bw'ensi, eggwanga ligenda kugwa mu matigga.